maama nyavu buli lunaku kiyiwa tons and tons of waste. Bakiteetika eyo bayitawo kiteetika oba kiteezi naye genda kiteezi olaba abantu abali eyo n'olabira empapula bino buveera byonna biyiika buyisibwa obiraba nga biri mu bbanga okuwunya okuli eyo. Kakati ne bwebuunya abantu abali eyo bo babeerawo batya, tebabeera mu nnaku. Naye waliwo enkola z'osobola okuyiwamu ebintu ebyo ne bibeera mu kifo nga tebyonoonye nkula yaffe abantu mubakulira. Naye ekyo City Council tujja kulwana nayo, si City Council yokka, ne buli alina municipality kasitaaba nga ayiwa ebisaaniiko ng'ate abantu bamusasula ssente kubanga noze munamusasula refuse disposal money. They would better be careful kuba they now tulina okukyuka okulaba nga tukola waste management eyo mu ngeri entuufu. Njagala okusembeyawo kano kuba tuludde nti bannange obuyonjo bwaffe busse nnyo ate abantu beeyongedde obungi abalya ebintu ebiyidde. Abantu tetukyefumbira mmere waka, emmere tetugenda netugirya ne bakuwa ettooke limaze okubobeeza mu katale n'olirya, n'ogula wali ejjuuni limaze okufumba n'olirya, n'ogula wali capati n'ogirya. Naye nze PhD yange nazisoma mu obulwadde obukwatibwa abantu nga buyita mu yali mu fecal oral diseases. Naye kambabuulireko mmwe zinakiteeka mu mawulire. Bwe nali nsoma naddiranga abakyala abalina abaana abato kuba abato basinga okukwatibwa nga ekiddukano nga mbajjako nga nteeka wano fingerprint yo mu puleeti mwe tusobola okukuliza bacteria obuwuka. Kaakati waliwo akawuka akamu ke kakulaga nti nno ono engalo ze ziriko B, bakayita E. coli. Ekinsanyusa oba ekinsesa bwe nagendanga nga nkola research eyo, abakyala sigamba nti abakyala be babi, naye abakyala balina obwana obwo 89 ku buli 100 nabasanga nga bebeera n'obuwuka obwo bw'osanga bubi. Nengamba nti kankikoleko mu balecturers bange nakolanga nabo mu nsi bagiyita Papua New Guinea. Nagenda okusanga nga ffe baboosi twayambalanga n'amasuuti nga mwami Lwamiti oli. Okumukebera ku ngalo ze ng'avudde mu toilet n'oziteekako olabuba ddala kuliko obuwuka obwo 63 ku buli 100 bavangayo nga balina ki obuwuka. Ekitegeeza